Scooper Gen Media, tubebaza yona jamu sinzira, okubanga mwekumide kumukutu, nenkugamba bugambi subscribinga, then onyegena akakade osobola okubanga ofuna updates zigenda maso mu ggwanga. Yes, mu Uganda bingi ebigenda maso, ndowooza campaign muziraba eza Bobi Wine, ndowooza embeera mugiranga bwetambula, naye nga fetusaba buwanguzi bwokka, saidi yonna n'abewangudde. Jetujo kola gana na yoso. Tatuina saidi jetugwa. Engedi jetuli ntituli wachi. Banna maulide na inga. Ulichimu tujia kubanga tuchikutu sako. Yes, so na kuulua lero. Walu story jenja do kubanga ambawa. Walu story is trending. Mabiga kaonga story eno. Yali ya mwana mwala babi. Ngachiga mbibo kubanti. Omchalo ono. Ebintu bya yambala. Omuli engoye. Omulizi necklace. Ebintu bino bya Illuminati era mwalaba obubonerwa ring gondi necklace oyo yali ayambadde yali eraga nti Yesu omukyala ono ayina embeera mu nsonga ezo naye ekyo tekyali kikulu kubanga bulijjo tulaba abantu ogula olugoye nga luliko ekigambo oba nga luliko ekifaananyi naye nga ggwe tomanyi lwaki kwekiri naye nga ggwe design yakola ki yakunyumira. Naye unako ulalero siri kumwana mwala babi ya deyavayo kemawega unakiri ya lingembera. Vantubali batandiso gama nti yes babi Illuminati bichi ngwe za yambala. Bintu bienja ulo biyako la vila ganti omchalo unasinze mizimu na ye. Babi na vayo na gama nti kati wabala angata andiso kuogera. Ngomanyaba ide. Batandika propaganda umanyaba ide na ye. Eyo teyali nsonga nkulu naye ebintu ngebyo tulina byegendeza kuba ne Kenzo fenna tujjukira ali akola oluyimba lwa City ya Loss manya oluyimba lwa Semyekozo engoye ze yayambala kwaliko obwo obubonero eriiso neyo triangle eraga nti yes kubanga bwe bubonero bwa Illuminati then twalaba ne mmotoka yayina mmotoka gyali atambuliramu nga shootinga video ya Semyekozo motoke yaliko 666 numbers representing aba Illuminati. Yes, ebintu bingi. So, abantu bavaayo na batandiko bi comparing bwe bagamba nti abantu bano ba Illuminati. Yes, nona ku olweggulo amawulire agabadde gakagwawo agadde galaga nti mwana mulenzi ono Eddie Kenzo yavuddeyo n'abanga abaako ebintu ebyenjawulo byannyonnyola. Eddie Kenzo yagambye yayina posti gye yakoze waliwo omuntu eyeetadde mu kifaananyi kye era ng'ono yeeyita Agent Mustafa. N'agamba nti for those era abo bonna abagala okubanga bajoining Illuminati Brotherhood to become okufuuka abagagga oba okuba n'ettutumu mbu era n'okyusa obulamu bwabwe n'agamba nti without human blood sacrifice nti mukube kwene namba yange basobola okubanga bafuna ebyo ebintu nti mulabe ekitangaala. Omuntu ono akozesa kifaananyi kya Eddie Kenzo ate nga n'erinnya akozesa lyani lya Eddie Kenzo lwakuba baserebu bano bagenda ne bayambibwa olw'okuba nti peegi zaabwe zibaako blue ticks ezo ebimu ku byabayamba nti otunula ku peegi n'olaba nti Eddie Kenzo nga teriko kabulu otegeerawo nti eyo si yaani si yiye. So Eddie Kenzo n'avaayo na screenshotting a post yeno n'agamba nti ignore these thieves. Agezaako laga abantu nti bano abantu babbi mugezeeko beewala bano abantu babbira ku intaneti mugezeeko ddala okukola ki obeewala. N'agamba nti eno si akaunti yange era simanyi kintu kyonna kikwatagana ne Illuminati. Naga nti muze munsibako ebintu ebyo naye nze am a strong Muslim era I believe in Allah. Nagamba nti era aba abantu bayaaya ate era bafere mubeewale nti bazze boogerera abantu bangi ab'enjawulo. Nagamba nti buli muntu ayitamu mu ggwanga bamuyita Illuminati era fenna twalaako n'emabegako eddakaawo abaradio babayitanga ba Illuminati nti era we bakolanga naawe oluyimba n'obanyiiza nga bakola ki
nga nyimba zo zitandika okufa, nga music watandika okufa. So ebintu ebyo bizze bitambula mu ggwanga. Yes, kituufu. Ba Illuminati bano gye bali kuba mu America bo tebeekweka bo bakugamba nti tuli ba Illuminati na yeffe wano. Simanyi naye abantu be basinze okubanga basongamu ye mwana mulenzi Eddie Kenzo olw'okuba nti ettutumu lyayina n'awaadi zaawangula nga bagezaako okukompeyalinga ennyimba z'ayimba bagambira ddala Eddie Kenzo tasobola kubanga atuusaawo yekka. Kujjako Eddie Kenzo nayina okubanga ayina ekikola ki ekimuyamba. Bagamba n'ogamba nti Eddie Kenzo okusobola okubanga awangula BET Award eyo mwalimu omukono gwa Illuminati. Omukono gwa Illuminati ogugwe kwamuyamba okubanga awangula ki awaadi eyo. So ye ng'omuntu yali tasobola kubanga bino ebintu bya Illuminati bakuwa ettutumu, bakuwa sente, neba n'obanga gwe buli kyokola kikola ki kiyitamu. Naye ate bijja n'omuwendo mbu basaddaaka birimu okusaddaaka sibimanyi bulungi naye mbu birimu okusaddaaka abantu, okusaddaaka abafamire y'omuntu gw'oba osinga okwagala. So Eddie Kenzo n'alagira ddala nti ye ng'omuntu yadde bamusibako ebintu bino ye tabimanyi ate sikyali. Agezaako emabegakawo era yavaayo n'atunnyonnyola nti ye ng'omuntu bagezaako n'omugamba nti is a gay oba is a homosexual ekintu ky'atali. Nti ye nga ye tayimu ye yofuna omuntu we omubeezi tennatuuka ky'ova olaba nti bw'aba tannasalawo abantu bamusibako ebigambo bingi. So Eddie Kenzo n'atereeza embeera ng'agezaako olabula abantu bonna nti bano ba agenti abavaayo ne bagamba mbu bo bagira mu linnya lye ne bagamba nti bo bagaba ssente, bagaba emikisa mbu ba Illuminati biki biki. N'agamba nti temubeesembereza mujjafuna ebizibu osegeera abamu basamize abamu balogo, kubanga singa abadde si balogo oba si basamize lwaki be marketinga, lwaki ba kasitoma baabwe tebajja buzi. So n'agamba bano bayaaye banoonya ssente ate bafere mugezeeko kubanga mubeewala osegeera. So abamu wano mu comments n'avaayo ne bagamba Eddie Kenzo please be strong. Ebyo bye twabimanyiira mu nsi bibaamu. Onagamba nti I trust you papa let balekera okwonoona erinnya lyo. Onagamba nti just ignore them, we ignore those who insult you. Osegeera kale ng'abantu bagezaako muzzaamu amaanyi kubanga bino ebintu tabiwanya attention tabiwa budde kubanga abantu bo babimanyiira abantu boogera. Yes, ku Pregen Media TV yonna gy'osinziira page yonna gy'osinziira tukwagala nnyo. Team Dubai, Team Oman, Team Qatar, Team Saudi Arabia tubaagala nnyo yonna gye musinziira mu likinge, mu commentinge era mu subscribinge.